oyo yenna ali mu bwetaavu obeera owoze Katonda. Ate buli lw'oliisaamu amaaso omuntu yenna omunaku oliba otyobodde Katonda. Tunulya engalo zino wammanga. Bw'otunulya akagalo kano kampi ku kano, ate nga lwe lukyasinza okubeera olumpi ku zonna, ate luno lwe luwanvu ku zonna. Ate nga byatondebwa Katonda y'omu. So kino kiraga obulamu bwe tuyitamu oba obulamu bwaffe nti tetwenkanankana. Oyinza okuba ng'oli eyo ng'olina olugoye tokyalwambala, ng'olina engatto nga tekyakutuuka, mu kifo ky'obikwala ne bisuula mu kasasiro, mbadde nkusaba obituleetere. Oyinza okuba ng'oli wala nga tosobola kututuuka naye nga wandyagadde otuukubanga nawe bako ne koowaayo. Ennamba za ssimu eza mobile money we ziri ku screen, genda mu maaso obeere ng'oteekako konna k'obeera osobodde, otwesige, ebisigadde obikwase Katonda. N'olw'ensonga nga newankubadde Katonda tugabirira ali omu, n'olw'ensonga eyo nkoowola mwenna abali eyo abalina obusobozi okuba nga ate musobola okuba nga mweyunga ku Nyondo Charity, tuyambeko baganda baffe, bannaffe, bato baffe, bakulu baffe, bazadde baffe abali eyo abatalina mwasirizi, abatalina wakusula, abatalina kyakulya, abatalina kyakunywa. Tubeere nga tubayambako, tubakwasaganyizeeko, ebisigadde tubikwase Katonda. Oyinza okuba ng'oli awo olina akagatto tekakyakutuuka, olina olugoye nga tokyalwambala, tobikwata kubisula mu kasasiro, bituleetere. Gwe wenna ali ewala nga tosobola kutusisinkana ate nga wandyagadde okuba ng'ondibako ne koowaayo, yita ku ate mobile money numbers eziri awo, obeere ng'oteeka konna osobodde, ebisigadde obikwase Katonda. Tuli wano mu UAE Dubai. Oyinza okuba nga oli awo naye ng'osobola okupangisa ruumu ng'emu oba emyezi nga 2, emyezi nga giigyo oba oli awo omwaka, nga tosobola okuteekamu bannyinaffe, baganda baffe abatalina wakusula, ekyokulya n'okunywa tekijja kubula. Mutufollowinge ku social media platforms zaffe, gamba nga YouTube, mutufollowinge ku Facebook, Instagram, Twitter, mpozi ne TikTok. Musubscribe ku YouTube channel yaffe ate mbere nga mulaba services zaffe, tubaagala nnyo. Yenze Nyondo Rozet.